Like a soldier in a battle, my aim's to make you settle. In a loving battle. Nothing in meadow, I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now like a magnet, you so attracting. One on our whatever, one of Anjiba Kunonya, I tebakufona, baby tebakuziga. Loli, sija kusibatila, njakubela odia otunule vanilla, mpaka za mazina, ngatuzi na babili, kabube bupela. Sometimes I feel it's hectic, yeah. But we never think about your love, baby. Let's stick together. I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now Some people say we come but we kula mata. Na ina kukula baby, awatali maja kukuwasa kunzalila kulani jeni na mungwe ficha jendaba. The boys them talk bad, we hustlers. They will listen to Sina Kamotoka. They will listen to Sina Buchao, fire band them balinga ya maje. Like I see cool down my melody. Oh, my power drink, you give me the energy. Hey, like cigarette, you touch on my body psychology. Oh, the way to grow, the net agapology, biology, girl. I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now Sweet gura muryango. India ha muryango. Libaza kunyeta o mushuma. Azantine nyondo. Sweet gura muryango. India ha muryango. Libaza kunyeta o mushuma. Azantine nyondo. sometimes I feel it's hectic, yeah. But we never think about your love, baby. Let's stick together. I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now I won't put it out. All you want money. Kakana, yenza julila. Oh, one now Sade bikaka, wa, why I say. Kulika ye mukuru mulamu kakayimba ako kova okulaba bakayita w'amaanyi Sir David Ngalwamu ne Sharon Kaka ne nkugamba nti mukwano webale nnyo okuwagira programu eno okuviira ddala yatandikirayo nga naakajjanga ndi katono bwenti kale mwatu webale nnyo okuwagira ne nkugamba nti no firimbi egy'okutaka ku saa mukaaga ate saa musanvu tujja kuba n'omudaala ku 8 tubere n'ekikumi ku kikumi banaye programu zinyuma nnyo tokyusanga kuva mu Bukedde TV1 ate nga mwatu ne Bukedde TV2 ino giraba oba obikola otya gw'omanyi naye nze njagala olabe ebyo byokka osoma olupapula lwa Bukedde osoma olwa New Vision awo wokka woba obeera kaakati tabula kati gwe ne batakuwa musaala lwaki wajja oli mutono ogezi tokyayagala ki kale tugende ku kayimba kano w'amaanyi Sir David ne Sharon Kaka boyina bebatuusawo ne mpulira ng'abeekaka nga balinga abeekaka ne ngamba yi kiki kino mukalaza ngambye akagambo mukalaza ngambye mulota agambye atya mukalaza nti waliwo kye bayita Beauty and the Beast. Beauty and the Beast kati ono ye beauty oli ye beast agony and ecstasy oli ani agony simanyi ndoza Sir David ye agony ono ecstasy Sharon Kaka akati challenge eriwo nti waliwo okwagala okwanguyiriza okutuuka wootannaba kutuuka buli kintu kirina steps z'olina okuyitamu okitegeera bw'obanga abasitula ebizito bw'obanga tonnakola push ups zimala mikono maso z'okubeera nga ngumu togendanga ku mutayimbwa we erijjeyo waggulu ojja kubeerayo busekendi butono emikono gifuuyirire ogwe wansi kati kyekigenda mu maaso eno ye kolabo simanyi na kyagituuma because omuwala ayimba bulungi nnyo omulenzi akyali confused Sir David n'erinnya lya Sassimanyi gye yalijja naye nga akyali confused tuluba kirino babadde baagala kukuba afro urban naye nga ate alimu olugundi alimu dance hall naye simanyi ana ali confused kati oba Sharon Kaka yali confused lwaki yakoze kolabo n'omuntu kibi nnyo obuteemanya ky'oli
naye nze mu kumanya kwange kwe mbadde mmanyimu Sharon Kaka mumanyi ng'omuyimbi omulungi and bagamba simanyi okubulwa ki tekikuliisa butanga kugamba kati alinga eyabuliddwa ekyokukola naaga kammale gagenda ne Sir David oba Sir David yeyasasudde studio. I'm very sorry, I'm being very honest. Ne yakobye ebivuga simutegedde situnuddeeko kulaba linnya lye niye mpulira naye yabadde ali awo disorganized fera yakwata enyindo omuvubuka bw'ayimbye mu lulimi olunankole ayimbye bulungi Sir David ya naye eri gye yatandikidde confusion njerere producer eyamukoledde yakozeseza akantu ke tuyita ndooza autotune oba auto pitching naye tamanyi kakontrolinga gye kaggwera kali eno kakoza amatabi byonoonya. Really, this is a demo. I'm telling you, this is a demo. Producer eyakoze oluyimba luno am technical aware nti owa video alulina already ebifaananyi webiri naawe olulina ddayo okola ebintu ebitagenda kukuswaza. Demo otegeeza ki? Demo akantu okwokukozesa sample kati kano ka sample ke baatuleetedde kubanga abayimbi basobola okuyimba okusingakaawo bayimbye bitategerekeka n'omukubi bye yakubye byonna gudugudugudugudugudu babitereeze babiteuze mu bifaananyi baleme kuswala. Okay, mukalazi Sharon Kaka ngenda sooka mwesonyiwe. Sir David mumpeera amagezi. Sir David no twamugamba ayimbulu nyankole lulimi ojikaba yaleta kayimba ayimba bako nageza ku Luganda nogamba sego yimbo limu ayimbye olunyankole ayimbye bulungi ayimbulu limi olwategeera bulungi oluyimbo olungi ate bigamba ine bitono tono tayimba bingi kubanga really achayiga okuyimba achayiga so yetaga okuyimba ibintu ngasibinyi bafunye duet ngeno oyimba yo bitono bitakwa sente atege ukitegeera nda yakora rhyme wala akani Sharon Kaka mulungi nnyo naye atomwana nnyo Okay, Sharon Kaka twamulese ndi ku Sir David. Sir David yanga bemugambe bakola agirechi ayimbulu limi bategeera mu lunyankole kubanga sound zenyu nnyo mu lunyankole hana manatu zayo na yeah Bate njagala okuzuula omutawaana gw'oluyimba luno luguliwa. Omutawaana gw'oluyimba luno era Sir David. Omutawaana gw'oluyimba luno Sir David. Oli kuki? Sikumanyira kumanya. Bo weeshongola mu lunyankole. Ani akugamba nti oluyimba terujja kunyuma. Muve wangu bino bannange. Twawuliriza wano abakongo bolimo nangayi bolimo bolingo netuzina amazina netubakopa amazina nga byebuukira tetubitegeera wadde n'akamu n'akedega naye nga tunyumirwa kati muve ku kino mulowooza nti abasoga tebasobola kuyimba oba abaganda oba abakyoli ebyo byonna bonna bali bannayuganda muyimbeeko mu nnimi endala muyimba oba yimba mu lulimi lwo lwe wajjiramu tetugaanayo osobola okuyimbayo oluyimba olumu olw'oluganda soke kale naye nga n'abantu gy'ovudde tobeerabira tuwegana kicholi olulimi lwotasobola kutereza boba tosobola dutereza luveeko owulidde ne Sir David gwe muzibu ddala Oluganda lwe lukola ne Kampala gwe olaba Juliana yasooka nayimba oluzungu you my center biki nga tumufuna ono mwana tindatine twamumanyira kuki wamanyayimba Luganda if you sing your language lwomanyi bulungi bwe twamulabanga omuntu loketoli yalagawa Max za Sir David ne Sharon Kaka Max za njagala Max za Sir David nga bamna Sharon Kaka njagala kugenda mu limbo olulala tabula muwadde 2 mukalazi 2 ate batezizo omuwadde mmeka bantu balokoke bate 2 Rema Namakula ina akayimba bakayita You're Sweet katulabe You're Sweet okuva ewa Rema Namakula oli ku program akasengeja Sente zenina zimala nebaziba teziwera mutwalo senze kama nibasula wozinawe mukwano buzibango wakatse wange muchango buziba matala gagala gakendedde lati sweet njagala nye biri sweet ate naddala mukadenge bintawanya bikendedde size sweet total satisfaction guaranteed olinga yaken kukam correctly oli personal property my dear
kutunda sikupangisa mandi sente zenina zimara nebaziba teziwera mutwalo senze kamanyiwe nsula pozinawe mukwano cause the love is sweet juicy wa mango kekanyirira kampisa angel clean kamuri kumeza amazima nsonjagaza nnyo your love is sweet juicy wa mango kekanyirira kampisa angel so clean kamuri kumeza abalala nawe basiba sumbusa iyegwe kama mukutu akamponya kawulu kutu iyegwe mukamujungu ogwamponye nkalamata iyegwe mutukusi eyaranda janyo kusanga chana sabo motonzi yachimpane nterera nanjoliboli gatonde kumpidale ndikulinda pagale boy nakupenda kali hey will you really feel okay go get your den on inda won't you feel no single pain banko singing na you're sweet juicy wa mango kekanyirira kampisa angel clean kamuri kumeza amazima nsonjagaza nnyo your love is sweet juicy wa mango kekanyirira kampisa angel so clean kamuri kumeza abalala nawe basiba sumbusa oh no one gets juicy wa mango atukulanga kamuri kumeza dance kumapesa Jet Power Production boy your love is an addiction and I'm ready for your logic iyegwe kama mukutu akamponya kawulu kutu iyegwe mukamujungu ogwamponye nkalamata iyegwe mutukusi eyaranda janyo kusanga chana sabo mutonzi yachimpane nterera yumsi juicy wa mango kekanyirira kampisa angel clean Rema namakulu nakayimba ke sweet kawereza kumwenna abachali mu Valentine's mood zena manja Priscilla omanyize tabula nina obuzibu oba kubanga Rema mukwano gwange personally nze ndaba yekozeze ebyabalungi binyumira zibiyekozeza binyumira anti kyavula nti ndabika weakness eri kunze nti omuntu wabeera mukwano gwo kizibu okulaba obuzibu bwe no ate oyo taba mukwano gwo akati goli fanatic just fanatic means what? You are not a friend bwakola ekibi olinga bana abaseno nga bana abaseno baba kuba golo 5 tugende ku kayimba kalema njagala kugenda mu Baby Rich because nange saagala mutayogera ku bya Arsenal baba tukuba 5 kale tewali mutawana so mu comments za Rema namakulu banange sina budde kangende wa mukalazi gochase Mwegala kutabula bate yogera ku Arsenal tusikirira bate basanga program buntabukako atafa anyway comment za Rema ekisokera ddala luno oluyimba nja kubeera ku point eyayiriza Rema oluyimba luno nze bwaba yewa bulijjo ndoza ku luno yadde yebaseemu okay omanyi waliwo taking advantage over someone kati omuyiiya ayiyiza Rema taking advantage olw'okuba omuyimbi mulungi ayimba bulungi alabika bulungi ate Rema ekirala kyalina alina omanyi olumu obeera ne talents ennyingi olumu oyinza getting confused Rema can be an actor I mean actress she's an actress kakati olwokuba alina ezo quality zonna kati omuwandiisi maybe ndoza azannyira ku ebyo nakati anajja kwekoza ajja kola naye ate byayiseewo byayiseewo olwokuba nti singa oluyimba lwabadde luli comical mu bigambo mu message then I would go with that naye oluyimba mu bigambo terulabika nti luli comical wadde luli so action packed nti bigambo bingi nnyo ebyogerwa naye byonna bitegeeza kimu naye ennambika yaabyo si eya Rema tuluba kyeryo Afrozouk naye nga of course the world knows nti Rema amanyi okuyimba tewali question mark then alabika bulungi ali photogenic then amanyi okwactinga naye mu luno mpulira buli kimu kyabadde overdone mukalazi njagala kugenda mu kayimba ka Baby Rich omulenzi ono bami tabadde talina nnyo
play mu kasenge jaso njagala kugenda mu Baby Rich. Mbadde ndudde okulaba olimba lwe Kampala olimu drama bwatyo. Drama abadde mulungi really. People don't know how to act. Tebamanyi ku acting bannayuganda. Naye Rema ali akoze acting omulungi ennyo nti kugamba akutambuza amaaso olaba video ye. Walina agobeko kunagifusiika onakola jinyimidde naye ujjako byabatono tunakubeera mu video bweru wanatamanyi ku acting ne bakolakola ebintu naye kati akoze acting mungi nnyo n'omwami yakubye music oyo abadde ali creative whether enanga jazitambuza mulimbo olwo ne code jazitambuzamu ali very creative neyawandiise mwagadde yawandiise so well ye mukalaze ate mbulyo mtawana gwo tugende mukayimba ka Baby Rich nsibule Rema na nze sijagira nnyo mu Rema na wandika story weeks nga 3 nya mabega mu New Vision nengamba nali predictinga mu December manya January nga gwako ngam predictinga abayimbi ngamba anabeera atya nengamba ekintu kiri kimu ku Rema nagamba nti Rema mulungi nnyo naye alina ekintu challenge eri emu Rema gyolina eri egyo nti bakukoppa enyimba yo olwakana kadde New Eagles ako sima Bettina kati bwe bakukoppa ennyo kiri kimu kyokka toyomba nabo naye challenge gyolina eri emu olina otya okwejubula okweridefining obupya kati n'oluyimba nga tabula wayogedde really ordinary. This is not Rema, this is lwebuyimba oluli awo ono upcoming lwasobola okuyimba melody. You are very good oyimba bulungi nnyo melodies eyakuwandikidde ennyimba yabadde tesobola nakwambusa waggulu eyakubye nabadde nsuubira nti wanditaddemu obugundi obwo obuwooma obwazuuka obwo oyitamu obulungi tebubadde namu mumpe Max Zayo Sweet njaga Max Zayo Sweet but otherwise kati oluyimba lwo nti Rema yalulidde luli so simple for Rema. Very simple and easy. Tabula 3 mukalazi 5 bate 3 Baby Rich ayina kayimba unit Abdul Wajid paka yimba ka Baby Rich unit wetukomawo tugenda kusibula firimbi eje baweereze katulaba kayimba sajawase no eno unity ya love jensigaza kanjikuwe kuba nkwesize endabika yo mama efana n'omuwala atanyononere unity yange nkwesize era ebyange byenina byonna twala bali benaziwa bazidibude nesigadde kanjikuwe nalina omukwano gw'olaba nga gutirikanga mubisi gwa njuki nga gwazijula ku mutima gukirako airtime bwaba ku simu over units umemezeka bazinezayaka nakwata uniti zange nenziwa abawala abatayina n'amakulu bazidibuda nyingi zagwawere mwezi gye nesigaliza bali benaziwa bazidibude nesigadde kanjikuwe bali benaziwa bazonone nesigadde kanjikuwe togidibuda eno uniti ya love gye nsigaza kanjikuwe kuba nkwesize endabika yo mama efana n'omuwala atanyononere unity yange nkwesize era ebyange byenina byonna twala bali benaziwa bazidibude nesigadde kanjikuwe nebwolaba ntunulanga embwa esudde ekyuma bibadde byantabulatabula omanya gawalaga kuno gabadde gegonza nga naye galimba nga byensiba bye bakutula naavuje mbawa gye basuula laba mukama bwaleeta ebiwundu by'omutima gwo bizibe era enjegero zinjijeko munange omponyeza era weebale unity ya love gye nsigaza kanjikuwe kuba nkwesize endabika yo mama efana n'omuwala atanyononere unity yange nkwesize era ebyange byenina byonna twala bali benaziwa bazidibude nesigadde kanjikuwe simanyi teri yakwenkana simulabanga kaga katonda obulungi bwabwenkana ye malayika ye wano nakyeno ku nsi laba bwonfudde nzenna
natambula setegeera mbeera nange nkumira ku nze weesigenze mbeera nange nkumira ku nze unity yino olwo tutambule lwensobeza ng'osonyiwe tonjiwa ndi mutonyo nze tonjiwa osaasire lwensobeza ng'osonyiwe. Bamuyita Baby Rich n'akayimba ke unit tugenda kugira nga tukoma awo banaye munaatusonyiwa. Kaakati tabula omulenzi oyo nze comment gye muyinako alabika bulungi maaso ku maaso. Mulimu abantu nga tebalabika bulungi nga ku TV banaye womutunulako nga sibya ku TV obula kufa. Alabika bulungi ka skin ke obuwoowo yo comment gye muyinako. Baby Rich twesange ku Pakalasiti n'ono nzija naye. Nedda mbadde musiima busiimi ngasibeera makindi. Kati comment ku luyimba Baby Rich eddoboozi lye lisobola okukola ebintu bingi okusinziira ku ddoboozi lye.